nafuna emirembe onda z'omukwano abantu amula zembana nno byabatusoka mazima ebyogeddwa bingi naye sinyega sibawuuna mwogera nsirise fe tulina ebyama byaffe bye twasuula ono yansiba masoma nange mpasiraba n'ababikula malabanga ndogoyi nafuna potebona mala sikyanonje kabakakase lavu kigambo kisufu ne bwoba mukambwe gukuza olaba ebintu opositi lafe enyuma nnyo bannage ddala ng'okitadde wamu nga tosonga otuuka n'okulowooza nti n'ensiyo kambagambe ezo kineewuunyisa mwemundabanga eyakejja naye tenga bebibo yalaba potevo kanyabo kati mmwe bye mwogera mbosimanya obunene enjo butelemererwa masanga gaayo mutuleke ekuba ne bwetonya amafumu ekyosikyusaamu wenjagala wabaali wano kibuzo kye nebuza ne bwoyimba obuyimbi buliramu muli ebintu ebinsokola kale ba ebyo ebiri tekiniko linda tudde waka nawulirako eyo nga bagamba ti bwe mulwawamu mufaanagana kyekyo nakiwulirako nange nninda nkufaanane katugeze katonda akirese kiki kyoyagala ofaanane oye buddukafu nange kanjerukeko mwogere ebigambo naye nze sisuula kyenkutte wembeera gwenjagala ndi naye enkuba ne bwetonya amafumu ekyo sikyusaamu gwenjagala ababaali wano bebi wange kakibe kinja kikola obankusaba ekinkala ensaba onsitulemu katono namba kubi n'ebintu ebigulwa ndeka nina okuyimba nze kasitamba naawe ebisigadde seetaaga kati abakyala bafumba mu malya asatu bomba wadde magezi ki anti guluma yaguza balinde results bana abakyala bakwepikira nze ndi woba ntebwe nalungi wa netta mwogere ebigambo naye nze sisuula kyenkutte wembeera gwenjagala ndi naye enkuba ne bwetonya amafumu ekyosikyusaamu gwenjagala ababaali wano